nze omutabani abadde wano nanjogerako ebigambo ebyekisa naye kye tulina okukola abalinga nze tuvunaanyizibwa okubeera aba transitional agents okubeera olutindo wakati wa generation egenda kati okumaliriza omulimu gwe twatandika ate naffe era ogwo omulimu tuli beetegefu okugukola nange nsanyuka nnyo okulaba ng'abantu abaabeeranga nga baana bato nga bavubuka nga bawuliriza nga twogera kakati bakutte omumuli bakulembedde lumu nabadde njogera wano eri abantu abajja wano okusoma mu akademi ne mbagamba nti kye neewunya ku Kyagulanyi alinga nga mudduka lire n'akulaba ng'oleeta akati naye ng'olinga akeerewa n'addukako emabega fuuti 10 n'okunonako n'omukwasa akati ate n'ayiriba n'adduka ekikumi ekikye ng'addukiddeko ne fuuti z'emmeka ekikumi so wewatunonako akati twakakukwasa n'ekyo tekigaana kubeera nga tubeerawo buli kaseera kubanga lire eno ya kikumi odduka ekikumi n'owaayo akati muno n'akatwala mu maaso naye ng'ekigendererwa tetwerabira twasituka kukyusa ggwanga lyaffe okulijja ku musajja eyajja agamba nti aleese fundamental change ate ye yennyini n'amaliriza ng'agamba nti kati no change ekintu ekyokubiri njagala kino kibuulira bantu baganda ffe tuvudde east buganda ye mukono buyikwe kayunga ne bugerere wano waliwo omusajja beni kito kiwanuka najja ng'aleese ebyobufuzi ebitwala maaso eggwanga abantu abamusika amatu abamunyogunyogera n'abamuwaayirizanga nti avumye kabaka baava wa mu buganda bwe yamala okgenda ate bamukaabira nnyo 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 buli muntu akaabira ani beni ne wabaawo abantu wano ne bagenda mu nsiko abantu abaganda nga kuliko kayiira omusajja n'akwata emundu n'akuba emundu n'obuzira era abamusika amatu ne bamunyonyogera ne bamulemesa omulimu baali wa mu buganda ate kayiira bwe yamala ovaawo ate kati ne bakaabira ani kayiira mujjukira muzeyise mwogerere bwe yakola omukago ne basesiriya ogwalo nga museveni tanamera namannyo okusimba birandira nga bwakoze kati nga tanatunonamu musaayi abantu era ne bavaawano e buganda ne batandika era okwekwasa ebintu nti byakabaka nagamba akakati naba semwogerere ali n'ogwalu awulajja kugjawo obwakabaka era ne beekweka mu kigambo kya kabaka era ne balemesa ani amaloboozi ago era nga genza okuwulira nga gatandika naye twagala kugamba bannange ti abantu abalala mu bitundu ebirala bajja tuseka buli lunaku ffe wovaawo omuntu eggwanga ne limugula kiba kitukakatako ffe ng'ate ab'omu buganda okuluma n'ogwawa